That you of the authority entrusted to me, I confer upon you the degree of Doctor of Philosophy of Makerere University. Nga eggwanga lyongera okufulumya abayizi abamaze emisomo gyabwe okuva amatendekero ag'enjawulo, abazadde basabiddwa okunyiikira okusomesa abaana baabwe, newankubadde ng'eggwanga lirina ekizibu ky'ebbula ly'emirimu. Bw'abadde ayogerera kkanisa ya St. Peter's Church of Uganda Kawanda esangibwa mu ggombolola y'e Kawanda mu disitulikiti y'e Ssembabule, ng'omwami Kankonda Enoka yeebaza Katonda okumusobozesa n'asomesa abaana be. Omubaka amawogola North mu kiiko lw'eggwanga olukulu Hon.Sharts naye bali kuteesa Musherure agambye nti mu kusomesa tewali kufiirwa. Kankunda Enoka ne famire bebaza Katonda olw'okubasobozesa okusomesa abaana baabwe. Mu kubuulira kwe omusumba obusumba bw'e Kawanda Reverend Frederick Bakubanja Notaba, akuutidde abayivu obutasuulawo ekkanisa nga balowooza nti eddiini terina mugaso. Kiwa ekkanisa amaanyi nti ekkanisa erina abantu abagunjufu era abayivu. Nga bw'olaba omukulisitaayo nga dokita, kinyuma nnyo n'omuntu bw'alaba nti ekkanisa erimu abantu abaki abayivu. Kijongerera n'amaanyi mu byenfuna byayo, kubanga ekkanisa bwe biba n'abakugu ab'enjawulo, emirimu gyayo gitambula. Enkumi n'enkumi z'abayizi ku ssettendekero Makerere bamaze emisomo gyabwe era ng'abangi bafunye amabaluwa omuli diploma degree, masters n'ezi PhD ez'enjawulo okusinziira ku ki omuyizi ky'asome. Era wano abayizi we basabiddwa okulaba ng'abadda mu bitundu byabwe basobola okufuuka ab'omugaso. For the three guys, we call you Maulide, Zetukamalwa Cleofa.